Ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde gaali maziga ekiyongobero saako n'okusoberwa mu bagoberezi ba Kristo ab'enzikiza y'Ekikristaayo nga luno lwe lunaku ekkanisa ya St. Peters esangibwa Endeeba lwe yamenyebwa ku biragiro by'omugagga Dodoviiko Mwanje ng'agamba nti ekkanisa yali esaalimbira ku ttaka lye. Ekkanisa yange abagagga mwe bali mu nsi baalakisizwa nazabadde wano amagye gonna gabadde wano abantu ab'enjawulo baavaayo okuvumirira ekikolwa kino n'abamu ne bakolimira omugagga Dodoviiko Mwanje nga bagamba nti kye yakola kwali kutyobola kitiibwa kya Bwakatonda nga mu baatukako ne ku kkanisa eno yamenyebwa mwe mwali omukulembeze w'eggwanga Uganda nga yasuubiza abakristaayo nti ettaka lyabwe lyakubaddizibwa n'ekkanisa ezzibwewo. Katonda tasekererwa, ekintu omuntu kyonna kyasiga era ekyo kyalikungula. Balumbye ekkanisa yonna si Endeeba wano era balumbye ekkanisa yonna eya Church of Uganda. Gavumenti egenda kukwata buli muntu yenna eyeenyigidde mu kikolwa kino, egenda kukwata olwaleero Dodoviiko ajja kulira ekkanisa eno. Wetwogerera nga guweza omwaka mulamba bukyanga kkanisa nemenyebwa nga wateekeddwawo n'okusaba okw'enjawulo okugenda okubeerawo ku Sande eya Sabbiiti eno. Leero omusasi waffe awuubyeko olubu lw'ekigere ewaali ekkanisa eno ng'asaaza abakristaayo bakyagenda mu maaso n'okulaga obutali mativu nga bakiikidde ne Kooti ensingo olw'okukandaliza omusango guno nga ne gye buli kati tebafunanga bwenkanya. Kyawe nnyo nti nno akaseera ako twali tetukizibwa okusemberako wano wadde okuyingirako mu kikomera neera kwali kwogera kwa pulezidenti okwatukomyawo mu kifo kino, so tukyamulinze paka okulaba ng'ekkanisa yaffe ezimbibwa. Naye bwe kinaaba kiremye tuli beeteekuteeku okuddamu okusonda kikumi tweddizeewo ekkanisa yaffe, naye ng'ekyo tujja kukikola nga tumaze okuwulira ekiva mu kamwa k'omukulembeze w'eggwanga nti alemereddwa. Emisango egikwatibwamu mu Kooti gya kasoobo gitambulira ddala mpola nnyo kubanga okubajjukizaako nga tukyali nga tebannamenya kkanisa eno yonna okuva nga twakatandika omusango mwaka gwa 2006 tutambula tuli mu misango gya Kooti paka 2020. Can you imagine? Wabula yadde guli gutyo olunaku olw'eggulu akulya abalamuzi ba Kooti enkulu yayisizza ekiragiro eri be kikwatako okugira nga balindako okusasula Dodoviiko Mwanje ekyaleeseewo akaseko ku matama eri abakristaayo ng'abakulembeze b'ekkanisa eno bwe bannyonnyola. Okwebaza Katonda olw'obuwanguzi bwe twatuuseeko olunaku lw'eggulo kubanga Kooti yayimirizza okuwa omugagga ssente ze yabadde agenda okutwala mu lukwesikwesi kubanga tebasobola kusasulira ku kintu ate ekitali kikyo. So twebaza nnamwandu maama Danstan Subuga kubanga yasobola okutwalayo okwemulugunya kwe era nga kwavuddeko Kooti okuyimiriza okulaba nti nno omugagga ono tebamuwa ssente. Wabula bawakanyizza ekya gavumenti okusasula omuntu yamenya ekkanisa nga n'omusango tegunnasalwa nga baweze nti waakiri okufa n'obutanyagwa naye nga si baakussa okutuusa ng'ekkanisa eziddwawo nga bwe yali. Bano era basimye bannamawulire olw'okulwanirira ekkanisa ne basaba gavumenti okuteekawo obwenkanya. Nakuzaawo ekkanisa eno okutuzimbira ekkanisa yaffe nga bwe yaliwo era tukyalinze okulaba nti ekkanisa yaffe ezimbibwa. Kyatukuba nnyo enkikwe ng'omukulu avuddeyo asabye obuwumbi 3 n'ezigwamu. Kakati tugamba nti ekigendererwa kye kyali kyakufuna ssente wantu watali wawe oba ekimukulayiza balayiza Bayibuli tebalayiza mundu senga balayiza mundu natalayiza Bayibuli.